This is the situation at the market. Ng'owekitiibwa Meeya Nasa asitukiddemu okutandika okwetikkira kasasiro okuba nga amuteeka ku mmotoka okusobola okulaba ng'ekibuga kino kibeera kiyonjo, oluvannyuma lw'okuba nti nno okusasulwa kulemye kanso basazeewo okulyaza amaanya ng'omulimu bagwekolera. Bw'atyo Meeya Nasa ne gurupu ye bwe balabise okuba nga basazeewo okujja okulaba nga batikka kasasiro ono ku mpaka oluvannyuma lw'ababadde bakolekitinga garbage ono kuba nti embeera bagivuddemu ne basuulawo tawulo. So embeera bweti bwefaanana. Omuntu ataire mwaba yenda okusasula eringa goolo nti onaamala otoolawo ekyo kyo tuikiriza iwe onaloba tifu ntijasasula mumbe nga tambula mumbe kiraka yakukobye eki ekyo kifu tekyakunvumbawumba mwana mutole kwakambe mugambye yakukobye eki tawuli kiraka yagambye ati njasasula webale ai byabufuzi tajakola ki ebyobufuzi akulimba yakugemya kuba ze nakutega.